PROJOURN media kade kaba kama ulire Taata wa Museveni chadachi na ye ateeredwa okuva mukomela oluvanyumate olw'okubanga koti yali yamusalira emyaka etaano na ye tamazeyo yadde omwezi nsonga zibaza mawulire na ye leero tuyitiddeko mu mawulire aga entertainment essaawa zino nga wenjogerera nga waliwo ate olutalo olugenda maaso wakati w'omukulu Pallaso ne aliens na ye essaawa zino update jenkuletedde nti omukulu alien skin ate buli omu gwabadde amanyi nti agenda situla olutalo oluli physical ate engeri gye kiri nti mwana wa ghetto na ye omukulu ono yasazeewo akozese obwongo olutalo luno aluteeke mu music era nga obwenjogerera essaawa zino concert ya Pallaso eriyo nga mwenda omwezi guno gwennyini kyaddaaki ne alien skin asazeo atekeyo konsatiye mumwezi guno gwennyini jukira nti omwana ono Bobi Wine amukiririzamu olw'ensonga nti ye aina kye yamulabamu kyovulaba nti yafuna feva nene nnyo okuva eri abantu ab'enjawulo naye ekibuzo ekiri ku mmeeza ogenda mu konsati yani ku bano ababiri ate ebyomuveni kyaddaaki omukulu Jenifer full figure tetumanyi wa we yapondokedde okusobola okuba nga ate moto yeesonyiwa omwana ono simpoke okuba nga amuggyako emisango gino egigambibwa okuba nti yavaayo n'agamba nti yazaala mu full figure omwana gwe yatuuma Museveni naye nga essaawa zino alyabutaala ebweru naye nga omukutu PROJOURN media omupya subscribinga tweyongereyo.